Amanya nze ande atare field commander ndi wano omuyimbi Azawi muyimbi wa Uganda muyimbi wa Africa muyimbi wensi yonna wena bimpadde mugamba mukyaba nange sanyuse abalabi ba Bukedde TV bane sanyuse nyo balaba ye Azawi chichi bali kuyimbira abantu banne nabo be bali kumpagira be bali nyo kumpa bwagizi bwabwe kitegeza kinene nyo gende chitulese mu ghetto lunaku lwa lero. Ekitulesereero mu ghetto okusingira ddala ku premiering lwimba range ne FIK collaboration, one of the songs from African music, my first debut album, and of course kugabanako ne ku musaala gwange mumpadde emgira emyaka ebiri gye mbadde mu industry, nze gye nkugabaneko ne ba ghetto youth bannange, sijagamba nti ndese kinene nnyo but kyensobodde kyensobodde bakama wange. Olimba mwalukola babiri ane premier oliwo bw'omu. Anti kati olaba twali tulina okugabana jjukira naye ayina eyo ghetto ye Kawempe gyali so kati mugana wange FIK ali Kawempe akola ekintu kyekimu ya sinti tanta nsuliridde gwe bakuzaala wali nankulabye era kikyo tutokoledde nankulabye kituufu banzala nankulabye but neno nayo street yange kwanze nasomera wali eri St. Janan Lumu kati ngwaneno nga wenzijo okurehasingira jjukira nali nnyo bintu bya MDD ate of course mukiwunya mukiyaye nayo nzija. Swangz Avenue egamba etya tetuyina bizibu nga bakusosa wazizza nnyo mu bayimbi abalala abaliyo kiki simanyi lwaki abantu bakiraba bwe kityo but ffenna batufaako mu ngeri yaffe buli omu bamufaako mu ngeri ye era baganda bange nabo bansupportinga nnyonyonyo basista bange wini ne vinka so kati abantu balekeraawo okuleetaweyo positivity toleta bad energy bannaye tubegayiridde nti olaba ne vidiyo premier yo ebaddemu obukodyo kati oluyimba dore nnyini lukutuma okitegeera oluyimba tuyiribanga bamagye tuvudde wala buli nze mbadde nze nange ndi ghetto youth like nvudde wala kutuukako waneeno nti omuntu alaba Bukedde TV naye asobola okuntunako nvudde wala so kati oluyimba tubadde tulina okupremieringa mu ngeri ekwatagana n'oluyimba and I believe sikisiti waliwo embeera yoneya kitegeeza bano boyimba nabo mu kibiina tebazimbamu omutima bali okay ngwe kyoba ino omumanya actually tulina bakwasa kasikonda bane wakise babeesonyo ojja kuloga okay Swangz Avenue kiki ekoledde ekyenjawulo ekikwatibwako gwe ng'omuyimbi kyogamba nti bukyanyingira Swangz Avenue ekoleddeyo kino kino bingi nnyo besita asobola kwasanguza ku TV bingi nnyo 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 tomaina kumanya bingi nnyo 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 era nze nebaza nnyo Swangz Avenue kubanga enjiriddewo omubiri like it means a lot kitegeeza nnyo bakukoledde ebintu bingi abanayuganda bakutegedde because of Swangz Avenue tusuubire nti ogenda badisappointinga nga Irene Tawo yakola nga bakutaddemu amaanyi gonagona gano ge bakutaddemu wakira oteeka oyiteretekamu erinnya ly'omuntu omulala anti yaliyoko mu kibiina n'avaayo buli omu ayina ekkubo lye erya artist omulala siri erimu n'eryange so everyone has their own path to move, has their own journey. Yeah. Contract hiyo ya miaka meka? Chobo manya, it's huge enough for both of us to do a lot of great things together. Yeah. Kwa baza abawagizi abakula bakubukedde? Abawagizi bazawi abali kubukedde TV right now. Mbagala nyo baganda, mwebale nyo kumpagira, mwebale nyo kwa gala kano kala. Bagambe vidiyo efulumye tujitaddeyo bagende ku YouTube. Mugende ku YouTube oluyimba lwafulumye dda ne mugana wange FIK Fameica tuyiribanga bamagye.